Atema tubio ebyo mukyala speaker Anita Among byeyongedde okwata wansi ne waguru chadachi emotoka jali awadde bawe muyite engineer Moses Magogo emotoka eno yandibanga te yajimujjako abantu bogedde ebiwanvu n'ebimpi PROJOURN media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maso mugwanga area Uganda likinga commentinga Jordan Carter Saudi Arabia wane Dubai yona jemusinzira tubagamba muri big nyomwe bali kubanga ate kumukutu kwe muri yeso mchalo no kumazalibwa gwa mukulu oba muyite ebawe omukulu amanyiddwa nga engineer Moses Magogo atwala fufa atemwa tuchadacho mchalo no ya musimba kapiata ye motoka emanyiddwa nga Range Rover Sport era esanyu lyali pitirivu nyo nga bochibulira na yate na ye omuchalo ono oba omwami yali ku tension olwensonga nti abantu bavayo ne bagamba okay mumasa otulinda birthday yo omuchala speaker Anita Among tulabe omukulu chicha agenda okuwa muchala we na yate echasingo okwewunyisa abantu kwe kubanti omuchalo oba omwami ono engineer Moses Magogo ekirabo kye yasimba muchala we yali keke yali bwaguga bwa keke keke yasimba mchala we obwaguga bwa keke ero kumala omusimba keke yo atemwa tu abantu bayogera ebigambo bingi bagamba ebyaddala abasajja bo basajja oba basajja bayite abastinji men tuinza kuwa mchala ukeke ngatema tu wali ya kusimba Range Rover Sports era embera yaliwo na yate echitwe unyisiza olaku olwalero ku parliament yegwanga area Uganda kwe kubanga te omuchalo no aze ne Range Rover yenyini nga mwatu bwe yajisimba bawe Moses Magogo Range Rover eno nga mwatu eriko number plate AAA Anita Among Annette Anita Among amanya gono omuchalo la speaker ni tugamba chila vikate omuchala ya mala aneyefulira mochiti ngambazi atemwa tunadina gambo mkulu emotoka yange jinzi lize mwangune mbiro edawe njogerira esawa zino emotoka eno ate omuchala ono ya jevu gira speaker Anita Among titumanyi oba chilicha alichiwani oba chalichi oba waliwo embera eyatukawo na yenga emotoka tujira bine speaker Anita Among nane number plate manyage magogo ye bateka ebali PROJOURN media likinga commentinga edo subscribing.